Onakule gulomna FDC hajiri ya sokwago ya zemo kulondi wanga lodimi ya wakampala. Biafunye bulo sawe mitalo kumna muenda. Nadiru wa muna NUP na bia naga isempala. Yafunye bulo mitalo mkaga mchinana. Olonaba lalabanji ni wagoverida. Wabula uchikolo wa KCC olukulu. Atelulu. Ulajude mba na NUP waka. Na kwa Kansala satu mwaba na FDC yafunye kwa satu waka. Ate dipini NRM. Biafiride mwao. Walero. Abakulu mchimina chi NUP, bakulu sizaru kwa kwa angule chifo chino. Chukane watekeza, niti wasubi ya kusika mkua gwona, niba na FDC, kubanga baine chikendiru wa chechimo. Omogezu wa NUP joo senyonyi, agama ntokuweza vana Kampala, chichukulu monsonge ino. FDC tetubalaba angaba labe bafe. Iranja gala kusoka kuyoza yoza, omlodi, areas lukwago. Fetumulaba anga munafe, munchuka chuka. Kubanga na ye, chetuwe gwanyi za chie gwanyi za agala nchuka chuka. So tuina esubi nti mukanso wagenda kubera wenkolagana bajja kwatira wamu omanya olusi kiba kirungi ne tusazi kala za furusi kubali tugama anti kale katika tuweleze banna Uganda naddala nga fena ekirubirwa kyekimu nchuka chuka so umlodi tuina esubi nti agenda kolagana awamu ne ba councillors aba NUP Kampala ati bamutwale maso bwitu ze konsonga yo gabana reform KCCA naddala kulichiko olukulu okuli omyoka walodi mayor omukubiza olukiiko n'omumyuka we sakaba kuli obukiiko obw'enjawulo senyonyi agamba nti ensonga eno naye yakukanyizibwako tuyina essuubi nti tewajja kubaawo mbiranye ani anaatwala obwa deputy lord mayor ani anaatwala obwa minisita w'ekifo kino zikomiti n'ebirala bajja kutuula ng'abakulembeze bawayemu ku nsonga zino era tuyina essuubi nti tekijja kuba kizibu okusalawo ani anaaba deputy lord mayor ani anaaba minister wacho nokubanga kesi zikate ina ministry opposition ziba ina nizi committee so tuine subi nti tuwaja kubawo nyombiranye kubanga buno buvunanyizibwa kuweleza abantu okusinziza kuteka lya Kampala pia Lord Mayor Mlondi alondo mumyuka we ne cabinet ye abantu bana chokaba no bonna bakakasi bolu chikola kesi olukulu okuyingira office zino bino ebijidde nga badde mumyuka wa Lord Mayor Dorin Nyanjula ne yasobodde kuddamu na wangu lakalo ke makerere wadde nga bana FDC banji tebakomyewo Chembanya aba wangu da kalulu baganda wafawo munuku na wabagala development era nze susubira mutugenda sika muguwa nze nsubira tujja kwatira wamu tununule Kampala ate tununule egwanga lyaffe kubanga fena twagala nchuka chuka mukisera kye kimu bana NUP bwa kido kusoma zibo kwenjawulo anti abantu babasubira mbinji na dala konkola ye milimo abada myoka speaker wa KCC Ebruhani bya Ruhanga agamba ti bakansala balonde bateko kwa olebyo fuzi konkola ye milimo okusawa enjawulo. Tibaino okulaga ekyenjawulo kwawukana ku bibine ebyobufuzi ebibadde mu position ebibaddewo. Nti we abanga balondeddwa okujja okukola basobola okukwatagana ne gavumenti ng'akalulu kawedde tuddeyo mu byobufuzi nga tuzeeyo mu kalulu kubanga gavumenti erina resources yadde nga ssente za muwi wa musolo azirinako control ye gavumenti eri mu buyinza. So ekyo banabanga bakikoze ne balaga nti balina enjawulo nga bakuze ne mu birowoozo yadde nga ekibiina kipya naye ebirowoozo byabenga bya kikulu mu ndowooza y'ebyobufuzi ne nsuubira nti banna Kampala bajaganyulwamu ate era bajja kuba n'omukisa ogubeerawo obaoliawo ebbanga eddeneko ate abakulu mu kibiina ki NUP nadde abakulu eggombolezo enjawulo wano mu Kampala batubulidde bagenda okusasira okusigala ku mulamwa gw'abantu abantu tusobola kumanya bizibu bimuluma nga tasemberedde gyali abantu mu Kampala Central ekyokulabirako ebiruma w'ekkololo si bye ebiruma w'ennakasero ebiruma w'emakerere ekivvulu emmengo si bye ebiruma w'ekkololo nga Mukama ye mbeezi waffe okutulungamya tugenda kuba tudde abantu gye bali ku lw'obuweereza obulungi okwewala okweyingiza mu nguzi so tulina okwegendereza nnyo nga tuzimba ekibiina kyaffe okulaba nga twewala okwenyigira mu bintu byonna eby'okutunda ekibuga okulaba nga tukolera abantu ba bulijjo bwonootegeera nti bakulonze gwe Lord Mayor nga toli wa NUP manya nti oyagala kuweereza bannakampala osobola otya okuweereza ne bannakampala ng'okolagana bulungi ne banno nange gwe balonze nga nze wa NUP fetusinga obungi oli bw'aba ng'ayina ebyamakulu eby'omugaso ebisobola okugasa bannakampala ne bannayuganda tewali nsonga lwaki tetukwatagana ku nsonga yeemu tewayizza muni aliko mumyuka wa mmeeya mu Kampala Dr. Hasib Kabujeta kuba n'abaka amagezi gaabwe abalondeddwa okusigala ku nsonga z'abantu okusinziira ku nteekateeka n'entambula ya local government kasita kanso ebeera formed eya local government eba esobola okukola decisions ez'okutambuza gavumenti eyo eya loko nolwekyo wabaawo enkwatagana n'enkolagana wakati wa bakansala n'abakulembeze baabwe
baje kusubira okukola obulungi. Kati kirindiriddwa okulaba engeri entuufu embeera eno gyenekwatibwamu okwewala okusika omugugu okw'amaanyi wakati wa FDC ne NUP mu Kampala. Robert Mwanje, BBS 35, Ageesigika.